abemikwano mukama waffe yeebazibwe mukama yeebale nnyo atukesereza obulo yatukesereza obudde naba nga tukyali balamu ate nga tuli bawanguzi n'okukirawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu njagala kwebaza mukama ku lw'obulamu bwaffe ffenna olwa byonna byatukoledde abadde wa kisa gye tuli tegabadde maanyi gaffe wabula kibadde kisa kye okubanga tuli balamu okubanga tukyayatula obulokozi tukyayatula nti Yesu ye Mukama nga tukyasobola okulya tukyasobola okunywa tukyasobola okweriisa kubanga bambi bangi bannaffe abagenze ng'osanga bandyegombye okuba nti bakyali balamu naye munnange ne batasobola naye ffe baani abakyali abalamu era ffe baani abakyayatula Yesu Kristo okuba omulokozi waabwe kyetuva tumusinza ne tumugulumiza ne tumuwa ekitiibwa ne tugamba nti Mukama osaanidde amatendo tugamba Mukama osaanidde ekitiibwa okubanga tukyali balamu kitiibwa n'ettendo byonna tubimuddiza era tubimuddiriza ddala obutakoowanga kale njagala kwaniriza buli kinnoomu ku peegi yaffe niya Word of Salvation Ministries mbaniriza ab'emikwano abatujoyininze olunaku lwaleero abatujoyininga jjo abapya mwenna tubaaniriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era tugamba nti feel at home wano wewali ekigambo eky'obulamu era wewali omugaati ogw'obulamu era togenda kusigala kyekimu kasita ogulyako tosobola kusigala kyekimu mbaagala nnyo ab'emikwano njogera ebigambo ebyo nga nkusaba muyite bannaffe baanirize ku peegi tusobole okugabanira wamu ekigambo kya Katonda musindikire ka message mukwano osobola omusindikira ka message osobola omusindikira ka WhatsApp osobola omukoonako n'omukoonako n'omugambo waye jangu tega enjiri ey'omwoyo etuuse mukama abampeera omukisa era abanjagalire njagala kwebaza n'abo bonna abasheyalinga enjiri musheyalinga mpeji ez'enjawulo mukama abampeera omukisa ate abannyongerera obugabirizi ne data omungi musobole okugenda mu maaso n'okusheyalinga ekigambo kya Katonda kubanga ekigambo kya Katonda bulamu bwennyini ate naawe akisheyalinga oba otambuza bulamu ate nga Bayibuli egamba nti nga birungi ebigere by'oyo atambuza amawulire amalungi ate ng'ekigambo kya Katonda mawulire malungi era kyetuba abazungu bakiyita good news kigambo kya Katonda mawulire malungi nnyo kaakati Bayibuli egamba nti nga birungi ebigere by'oyo atambuza amawulire amalungi kati buli lw'osheyalinga ku peegi ez'enjawulo oba n'osindikira munno enjiri oba oweereddwa omukisa kubanga oba otambuza amawulire amalungi mukama mulungi era mukama akunjagalire kale leka twebaze Katonda omulamu taata omwesu gwa mukama taata tuli mumaaso go mukama tuzze okwebaza tukugulumiza tukuwa ekitiibwa taata waffe tugamba teri akufaanana newankubadde akwenkana taliyo taata twebaza olw'ekisa kye ekingi tukwebaza olw'obulamu olw'obukuumi olw'obugabirizi taata waffe obaddewo mu byonna kama tweyongere okukoowoolera obeerewo mu byonna kabaka wa bakabaka kama tusaba omwoyo omukama omwoyo omutukuvu ake afuge mukama kitange taata afuge mu byonna bye tugenda okugabana afuge mbulamu bwaffe afuge mu ntambula zaffe afuge era anyweze ababadde basagaasagana ababadde bagwa abadde bayugumizibwa abadde baseerera anyweze buli kinnoomu aleete obulokozi weebale Yesu weebale mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina gamba amiina mukama mulungi onaku lwajjo twagabanye enjiri twagijja wano mu baluumi abaluumi babayita ba romans essula ya munaana twatandikidde ku lunyiriri lw'abirimu omukaaga mpaka ku lw'abirimu omunaana romans essula munaana abaluumi essula ya munaana okutandikira ku lunyiriri lw'abirimu omukaaga
paka abiri munana sinakula abo juandika juandike mukama akumpere omukisango juandika abaluumi Romans esura ya munana okutandikira kuli nyiriyo lwo abiri mu mukaga paka abiri munana egamba bweti nti era bwe kityo omwoyo atubeere obunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira naye omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka naye akebera omutima amanyi okulowooza kw'omwoyo bwe kuli kubanga awolereza abatuukirivu nga Katonda bw'ayagala abiri mu omunaana era tumanyi eri abo abaagala Katonda era abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi bayibuli egambye mutwade tusoma mu Romans essuula ya munaana okutandikira ku lwabiri mu omukaaga paka abiri mu munaana kama akumpeera omukisa gw'aziwandiise ng'agamba nti era bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe obunafu bwaffe Bible tennaba kwogerako nti gwe oli w'amaanyi watuli b'amaanyi kubanga ekituufu kiri nti ngereggulo bwe nabagambye n'olwaleero nti ffe nga ffe twabumbibwa mu bbumba omubiri gwaffe gwabumbibwa mu bbumba ebbumba eryatika ebbumba eryatika era Bayibuli egamba nti tuli bbumba egamba bweti mu Yeremiya essula ya 18 nti nga ebbumba bwe libeera mu mukono gw'omubumbi naffe bwetutyo bwe tuli mu mukono gwa Katonda ng'ebbumba bwe libeera mu mukono gw'omubumbi naffe bwetutyo bwe tuli mu mukono gwa Katonda ebbumba lisobola omubumbi asobola okubumba ekintu kye nga kirungi ne accidentally oba empewo efuuwa n'ekifuuwa nekigwa nekyatika oba oli nakikoona accidentally nekyatika ate ayinza okuba nga takikoonye accidentally naye nga akikoonya kigenderedde nga awuli omuntu asobola okikoona nga kigendedde ng'awulira tayagala kibeerewo era nekigwa nekyatika naye ate omubumbi oyo asobola okukola ekirala ate ku mulundi guno bw'aba akikola asobola okukola ekintu ate nekisinga obulungi kiri ekyebaakoona era kiri ekyayatika ekitegeera kati naffe tuli bbumba mu mukono gw'omubumbi tuli banafu ngaffe mumibiri gyaffe minafu naye ate bwe tubeera n'omwoyo omutukuvu omwoyo bw'atuula munda muffe tubeera b'amaanyi era Bayibuli egamba mu Yokaana ekisooka nnyanya egamba nti ali munda munze w'amaanyi okusinga ali mu nsi kubanga ali munda munze teyabumbibwa na bbumba teyabumbibwa na bbumba kyava nti abeera nti w'amaanyi okusinga ali mu nsi kubanga materi yeyamukola teyali ya bbumba lino lyetumanyi oba lyetulabako materi yeyamukola yava mu ggulu materi yeyamukola yava mu ggulu kati ate materi yeyeggulu tesobola kuwangulibwa kyobalaba nti Yesu Kristo baamukomerera ku musaalaba naye baakomerera mubiri omwoyo gwali mulamu kubanga omwoyo matirio ya ggulu omwoyo omutukuvu matirio ya ggulu era teyasobola kuwangulwa yawangula n'okukirawo kati Bayibuli tugambye nti nno era bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba era omwoyo omutukuvu abeerawo naye Bayibuli bwegamba nti tetumanyi kusaba tekitegeeza nti lekeraawo okusaba
Saba naye omwoyo wa Mukama yagenda okubeerawo akwegayiririre oba atwegayiririre obulungi mu bulungi kubanga Bible egambye nti kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira naye omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka omwoyo yennyini bwe tuba tusaba abiyingiramu n'atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka ebintu byonna weebiri era ebintu byonna biri mu mukono gwa Katonda ne byonna byonna bye twali tusabye oba bye twali tufunye tekitegeeza nti tubifunye kubanga tumanyi nnyo okusaba tewaliwo aina experience mu kusaba tewali muntu gw'agamba nti ha bannange nno yaina aina PhD mu kusaba nedda kubanga tulabye abantu bangi betubadde tulowooza nti basabi nnyo naye omulabe sitaani n'abakwata n'abalindiggula ekigu kati omwoyo ono ffe yatuyamba era kye kiba ekirungi okuba nti teweefudde expert gwe ky'oba olina okukola kwe kukakkana n'oyita omwoyo wa Mukama n'omugamba omwoyo wa Mukama nze simanyi naye jangu obeere jangu ompolereze omwoyo nkukoowoola omwoyo omutukuvu omugaso gw'omwoyo omwoyo omutukuvu mufuule mukwano gwo kubanga omuntu atali mukwano gwo toyina bw'ogenda mweyanjulira oba toyina bw'ogenda kubeera nenga omuntu si mukwano gwo kati omwoyo omutukuvu bw'omufuula mukwano gwo era n'omulaga obunafu bwo kwegamba ye akebera mitima ngera Bayibuli egambye nti kubanga Katonda ffe akebera mitima naye singa okkakkana kubanga mu Bayibuli muno mulimu omusajja ono Dawudi Dawudi yali yeemanyi nti si expert yali yeemanyi nti munafu era yagamba Mukama waffe yagamba Katonda n'amugamba Mukama nnyamba era onsaasire kubanga mu bibi mange mweyanzaalira mu butali butuukirivu mama wange mweyanzaalira mu bubi bwonna mange mweyanzaalira tekitegeeza nti mama wa Dawudi yali malaaya mama wa Dawudi yali mufumbo era ng'alina omwami we bamuyita Jesse naye Dawudi yagamba nti mu bibi mange mweyanzaalira yali amanyi nti nno waliwo ekibi ekigoberera waliwo obunafu obugoberera waliwo obutali butuukirivu obugoberera kati omwoyo wano Bayibuli kyeva egamba nti nno era bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe ab'emikwano tuli banafu ngaffe tetusobola kwemazaako ngaffe tetusobola kwewanguza ku lwaffe tetusobola kwerwanirira awatali mwoyo tetusobola awatali kisa kya Katonda okubanga n'okulokoka obulokozi tulokoka lwa kisa tubanga embuzi gye bateekamu omuguwa ne bagisika embuzi yeewuunyisa oyinza okuba ng'oyagala egenda efuna omuddo omulungi n'ogikwata n'ogiteekamu omuguwa okugikwata ogitwala ku muddo omulungi owalula mpalule ne bagikwata ne bagiwalula naye nga bagitwala kufuna muddo omulungi bagikutwala kufuna bisubi essubi eddungi naye nga yakuwalula okitegeera kati naffe ffennyini bwe kityo bwe tuli omwoyo omutukuvu atukwata n'atuwalula n'atugamba temukola kino n'ogamba nedda nze ngenda kukikola bwe tetumukola kino n'atugamba nedda nze emini gwe n'ogamba nedda nze mpulira kye njagala enjiri n'ogiwulira n'ekugamba bannange tokola kino tokola kiri jamwetima mu bulamu bwo omutima gwo gulongoose gwe n'owulira nedda nteekokola revenge
Ntekwa kusasula omuntu oyo yankola ekibi era yakola bwati nenga omwoyo wa Mukama mugamba mute musonyiwe osobole ogenda mu maaso musonyiwe osobole okulaakulana waliwo abantu abamu balemwa okulaakulana naye nga kiki olw'okuba balina kye baagaana okuta balina be baanyiigira balina be baasunguwalira omwoyo wa Mukama akugamba kumusonyiwa sonyiwa omuntu oyo olaba Yesu Kristo mwana Katonda omulambo yali ku musaalaba bwe yali afa yagamba kitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola bano abankomeredde Mukama basonyiwe bano abankomeredde kitange basonyiwe yaleka basonyiye naye gwe n'okwata n'ozimba buli kaseera n'ozimba n'osiba ekiruyi ku mutima nogamba atukola bwe bati bwe twali tukula batwogerako bwe bati era nja kukola bwenti n'okola ebintu kubanga oyagala ababoogerako bakulabe n'okola ebintu kubanga oyagala abaali babasekerera bakulabe lwaki n'ofuna omwami nga tomwagala naye n'ofumbirwa embaga kubanga oyagala bakulabe nti oyagala bakulabe nti no oli okumba mu lukuubo osamba kadaali ebintu ebifaanagana bwe bityo nga tokyagala naye ng'oyagala bakulabe bulabi kubanga osamba kadaali kubanga osamba kadaali kugundi kuno kuki kukuki ku Facebook nalabyeko ka story omulenzi nalabyeko ka story aka omulenzi oba omusajja yamufuna omukyala yamufunamu yamusikale yamusisinkana omulenzi oba yali mulokole nena nasisinkana omuwala namusanyusa era genda okukakananga ebakoze embaga nungi nnyo omwana natuka ekiseera n'agamba omwami nti ayagala genda bweru kusoma simanyi yafunye eki oba yafunye ekifo agenda bweru kusoma agenda mu America mulenzi n'asanyuka nnyo ate nga yali corporate naye yalina omulimu omulungi n'asanyuka nnyo n'agamba kituufu kubanga omuntu yenna yenna ayagala munne amuwagira kyakola era bw'olaba ng'omuntu nga takuwagira mu kyokola manya takwagala omuntu yenna yenna nga ayagala munne abeera kitegeeza aba amwagala ekitegeera kati omulenzi we yawulira nti omuwala agenda bweru kusoma n'asanyuka kyeyakola n'akwata n'emmotoka ye n'agitunda n'akwata ebintu bye ebimu ebyobugagagaga n'abitunda asobole okukola ki okuba nti no amubeezaayo mu US amusindikira upkeep akola atya bwe bityo omuwala n'agamba agenzi bwe yagenda nno embaga yali yakagwa era mwegenderezanga nnyo ebintu bifaanagana ebityo kubanga embaga yali yakagwa ne wayitawo akaseera katono n'amugamba agenda bweru kukola ki agenda bweru kusoma bwe kityo omuwala mbu n'agenda ono n'abeera ng'asindikanga sente buli kasente kaafuna n'asindikanga buli kasente kaafuna n'awaayo buli kasente kaafuna n'amusindikira omuwala bambi ali bwero ali mu US asoma naye olunaku lumu yali atambula n'amusisinkana ku sitwiiti z'e Kampala omulenzi n'asisinkana omuwala ku sitwiiti y'e Kampala omulenzi n'alowooza oba byalusaago oba talabye bulungi agenda okwekaanya nga yeye mukazi we amutuukira amugamba wakomyewo ddi n'amugamba nze saagenda mu America era sikwagalangako wabula nali njagala nyina be njagala okulumya abaali bansekerera nti sifumbirwa mbaga kale ebintu ebifaanagana bwe bityo kati bw'obanga osazeewo nti okufumbirwa oba sooka omuntu oyo omuteeke mu maaso ga Katonda okoowoole omwoyo wa Mukama omubuulire omuntu ono ye mutuufu omuntu ono ye mutuufu omulenzi mbu yaddayo ewaka nga tabitegeera yakola pusi nga bukola pusinzi naafu ne bamuziika
Enga ebintu ebifanagana bwebityo ebiruusi omwoyo wa Mukama si abatulungamizza. Oya oli ali ku bibi ebirala ayagala kulumya. Ennaku zino simanya mubayita bayaaye, simanya mulumya bayaaye. Naye olumya bayaaye ng'osinziira ku mutima gwa munno. Olumya abayaaye naye nga oli mukwata kiso ofumita omutima gwa munno naye ng'olina bw'oyagala okulumya. Kati ennaku zino bwebityo bwebiri. Bwebityo bwebiri. Aye ne mu kkanisa nabyo bwebityo bwebiri. Bwebityo bwebiri kati naye ab'emikwano omwoyo wa Mukama asobolera ddala okukulungamiza ddala, asobola okukulungamya. No, n'akubuulira nti omuntu oyo gw'ogenda naye si mutuufu. Oba omuntu gw'oyo gw'oyogenda naye ye mutuufu ddala. Omwoyo ono atubeera obunafu bwaffe, ffe bye tutasobola kumanya, bye tutasobola kubanga Bayibuli egambye nti kubanga akebera mutima. Kati gwe atasobola kukebera mutima gwa munno gw'ogenda kuwasa oba gw'ogenda kufumbirwa. Omwoyo wa Mukama asobola okukeberera omutima gwe ate n'akubuulira. Kasita omufuula mukwano gwo, asobola okukeberera omutima gwe ate n'amala n'akubuulira n'akuloosa. Kati sookolayo mu Bayibuli. Bayibuli egamba nti Yozefu bwe yategeera nti Maliyamu afunye olubuto, n'agamba kati omuwala ono ngenda muddukako kubanga olubuto afunye olubuto tetufumbiriganwanga, wabula tubadde tudeetinga, afunye olubuto tetwebakanga naye kizze kitya. Kati n'asalawo ye mutima n'agamba nti omuwala ono ngenda muddukako, era yali asazeewo amudduke kagende. Ekiro ekyo omwoyo omutukuvu n'afuna ekirooto, omwoyo omutukuvu n'amuloosa n'amugamba nno Maliyamu gw'odduka, Maliyamu si mwenzi, Maliyamu olubuto lwalina lwa mwoyo wa Mukama. Era ky'oba okola kiri kimu, tuulooterere olabirire mukazi wo asobole n'okuzaala. Yozefu n'akakkana n'atuula, naye omwoyo wa Mukama yamulaga kubanga yali musajja mutuukirivu, yali musajja ayagala Katonda, yali musajja ayina enkolagana ne Katonda. Kati omwoyo wa Mukama asobola okukubuulira by'otomanyi abikubuulira. Kati Yusufu yali tamanyi nti olubuto omukazi ono lwalina lwa mwoyo mutukuvu. Yali tamanyi nti olubuto luno luli nti omwana gw'agenda okuzaala mwana aliko ekisa kya Katonda, ye mulokozi w'ensi, agenda kuzaala omulokozi. Ekyo Yusufu yali takimanyi mpaka lwe yateesa mu mutima gwe n'agamba ati kanziruke omukazi ono kamuleke. Naye nkugambye olw'okuba nti yali musajja mutuukirivu, olw'okuba nti yali musajja mutuukirivu nga ayagala Katonda, ayina enkolagana ye ne Katonda, enkolagana ye ne Katonda ennywevu, omwoyo wa Mukama yajja n'amubuulira. Omwoyo omutukuvu yajja n'amubuulira n'amugamba nedda, ekintu ky'okola ekyo si kituufu. Omukazi si mwenzi, wabula omwana gw'asitudde, omwana wa mwoyo omutukuvu. Olubuto lwasitudde, olubuto olwo lwa mwoyo mutukuvu, era omwana oyo yagenda okununula ensi. Yusufu nakakkana n'atereera. Naye kati ennaku zino abantu abasinga, abaala abasinga baagala abalenzi nga basente, alaba ng'ali bulungi, naye nga tomanyi, tomanyi mbeera ze, tomanyi mpisa ze. Ogamba kase sente weeri ng'ogenda kumala emyaka n'emyaka ng'oli mu maziga, naye nga owoza sente weeri, nga tofaayo, otunuulidde sente. Businga bukye sente ezo ne ziggwaawo, onoosigala okyamwagala nga luli bwe wali omwagala? Abalenzi abamu batunuulira kabina, oli n'agamba nti omuwala alina figa, alina akabina akanene, alina kino, alina kiri, era kino kyenjagala, aliko ebbeere, aliko kino, aliko kiri. N'ogamba singa bulikya ebbeere eryo ne liggwaako. Kubanga omuntu tomanya byankya,
singa buli kyakabina n'akogga ne kaggwako ddala ddala olisigala omwagala nga bwe wamwagalira nga ddala olisigala omwagala genda mu maaso ga Katonda mu maaso ga Katonda Katonda ye tatunuulira nga bwe tutunula oba bwe tutunuulira Katonda tatunuulira bubina tatunuulira bbeere tatunuulira ssente atunuulira mutima akebera mutima Katonda akebera mutima akebera mutima alabe kubanga bino ebbeere kabina entumbwe ebyo byonna binafu bye binafu byensi era Bible egamba nti omwoyo atubeera obunafu bwaffe bye bye binafu ebyensi ebisobola okuggwaawo omuntu n'atunuulira eriiso singa bukya eriiso na eriiso ne liggwaawo omuntu n'atunuulira kasikini singa bukya kasikini ako ne kagenda kenkanyanya olaba bw'otandika omusuula oba bw'omukyawa Katonda alaba mutima kati nyweze nkolaga nayo ne Katonda naye akulage akubuulire kubanga Bible egamba nti kubanga ye akebera mutima nti naye akebera emitima amanyi ab'emikwano akebera emitima amanyi amanyi relationship eyo gy'oyingiramu nti ojja gisanyukiramu oba tojja gisanyukiramu amanyi nti omuntu oyo akugamba nti akwagala ddala akwagala oba ali mu kulimbalimba ayagala kukozesa bukozesa omwoyo wa Mukama amanyi abaana bangi abo bwala bakabidde mu bufumbo bangi bakabidde mu bufumbo bangi bakabira mu bufumbo naye nga wagenda lwa ssente ssente ze zaakuwalula mu kifo ky'okuba nti omwoyo wa Mukama omukowola akulage akebere omutima gw'omuntu oyo mugambe Mukama omuntu ono mufunye naye nkwegayiridde omwoyo andage omwoyo omutukuvu andage omuntu ono ddala mutuufu oba si mutuufu kati olaba Yusuf yagenda yasalawo omutima gwe naye ateekwa okuba nga yakiteeka mu maaso ga Katonda era n'asalawo omutima gwe n'agamba kati Mariyamu newankubadde nga mwagala nnyo Mariyamu ŋŋenda mmuleka ŋŋenda kudduka ŋŋenda mwabulira nga yeebase omwoyo wa Mukama n'ajja n'amugamba nti omuwala gw'oyagala okwabulira okwoba okuddukako omuwala oyo mutukuvu omuwayo olubuto alulina naye olubuto lwa mwoyo mutukuvu ukitegeera yamubuulira yamubuulira kubanga Yusufu olw'okuba muntu yali alina byatamanyi yali alina byatamanyi naye nga ate Katonda yabimanyi naye nga Yusufu yali tasobola kubitegeera okujjako ng'abikkuliddwa omwoyo wa Mukama yali tasobola kubimanya okujjako ng'omwoyo omutukuvu amukyalidde n'amubuulira kati koowoola Katonda ebintu by'otomanyi okoowoola omwoyo omutukuvu akukyalire abikubuulire business gy'ogenda okutandika koowoola omwoyo wa Mukama ajja kkuluŋŋamya ajja kkubuulira abantu abamu bafe eringa mu business naye ng'omwoyo wa Mukama yamulabula n'amugamba toteekamu ssente toteekamu abaana abamu batambula ne babonaabonedda abamu sigamba bonna abamu babonaabonera ebuwalabu gye baagenda naye nga bwe baali bagenda omwoyo wa Mukama yamugamba togenda nga yamugamba togenda omwoyo ayogera omwoyo omutukuvu ayogera nga yagamba togenda n'ogamba anze ngenda eri ebuwalabu bafuna emitwalo 8 bafuna miliyoni omwezi nze era ngenda naye nga kakyanga ogendayo kakyanga otuukayo buli kaseera obeera mulwadde buli kaseera toyina mirembe n'okunyaga bakunyaze tebakusasula abamu tebabasasula kubanga omwoyo omutukuvu yabagaana yamugamba togenda naye n'agamba nze nteekwa okugenda era nze nteekwa okugenda abamu omwoyo omutukuvu yagamba nti omuwala oyo tomuwasa omulenzi oyo tomufumbirwa oyagala nnyo obufumbo naye togeza n'omufumbirwa naye n'ogaana
Hagama nzente kwa mufu mbidwa. Hania subono musajja we senti. Musajja ina senti. Mulenzo mulunji asala kachano o. Oh. Asala kachano o oh. Yendaye na mulenzo mulunji. Nenga katonda ya gama neda. Eh? Ya kugamba tochigeza. Nenga guwa kanogana. Kugamba utekwa chikola. Eh? Ama kuba agamu katonda agatugana. Negwe no walaze mpaka nogamba atani alaba. Eh? Hani alaba. Tewali alaba, ina zente kwa bute kugena, chechiche na gamenti, omoyo mtukufu, ebisere ebimu, atukwata na atu walula, ngembo zijeba walula, nienga, watu waluli do kututu wala, we wali ogulokozi, nienga fetugana, hugana ugama kakati nzengisha, wana wana befuga, nzeneme kwefuga, lihaji lingambia ligenda kumpa emotoka abalala befuga bakwanu bange benasuma nabo bali mukwevuga nkati nze neme kwevuga kubanga kubanga nze neme kugama nsula kabonero nze sisula kabonero nze nange nte kwa kwevuga ko ndiyevuga ko ddi bonna bonna babadde bankwana tebangamba nga kungulira motoka kati ona agenda ngambyo kungulira motoka Na yenga bambi, emoto keye jagambo kugulira, kasumuluza ako kagambo kugulira. Kaliko mutango, atengo moyo wamu kama kugambi, nchitogeza genda, na yengo gani. Ngo wali rasmaya makuita kuwali da ukole mpaka, osimbie nobu gere, ogami eneda. Nte kuwa kuchikola, nte kuwa geni, Awe emikwano, ebisere ebisinga emikwano, amuntu akugamba, okimanyi nti ejindi waliyo omukisa, jangu tugende, jangu tunonye omukisa, jangu tugende, naye omwoyo wa Mukama nakugamba togeza n'ogenda. Omwoyo mutukuvu nakugamba togeza n'olikwate kuba eryo, naye nga towulira. Mirundi emeka, eddoboozi nga ligamba, ne ligamba nti togeza genda. Togeza tochikola. Echo tochikola mirundi emeka mirundi emeka moyo omutuku gwa kugamenti tokola kintu echo negwe nawe no walaze mpaka no gamba nja chikola emirundi jiri emeka ne kachango chikola wafuna muchi ayinza no kubanga moyo wa Mukama akutasa ngagamba togena na musajjo oyo mulwadde Togena na muwalo yomulwadde. Ye nafiga nunji na ye munda mfu. Nenga guwa uli da guwa ya gala. Omoyo mtukufu. Atubele obu nafu wa fe. Kubanga fe tulabira wanokumbi. Tulabanega na maso. Agagwa mwetaka. Atenga gana masa agafa agagwa mwetaka. Nesamwiri yali agala bisabu atyo. Kubanga Mukama ya Mugamba tigena mnyumba ya Jesse. Olondemu omulenzi gwena kulaga. Ulida ya Mugamba gwana mulaga. Agendo kubera kabaka. Samwiri watyo na atambula. Samwiri yali nabbi wa Mukama. Yala minulida isi da hili emyake jisuka mwana. Yali nabbi wa Mukama. Samwiri nagolokoka nagenda mu nyumba ya Jesse. Bwe yatuka yo nagamba Jesse nti ndozo manye chindese nzize kufuka mafuta kukabako omujja. Katonda ntumye mu nyumba yo okubako mulenzi gwafuka kwa mafuta era yagenda okufuka kabaka. Yese na mugamba hii abalenzi webali banji. Nesi manyi mudenzi chigwa kutumieko. Kwa yenti baje. Bonane baje. Yese na haba simbia laini. Boyamalo kuba simbia laini. Ya Samwiri inga agenda oku asitu debwate chupa afuke kumulenza soka. Oba ye Abinadab. Oba bonabona kuwaliko sama waliwo Abinadab. Na abalala bonna. Yese yaina abana abalenzi munana. Abasoka bonna bali musanvu ne kadaudi ka munana. Na ye buligwe yagenda nga kuteka kama futa bwati. Ngomoyo wa Mukama Mugamba neda siye ye. Samwiri yali nabbi. Nenga
muntu ngaino obunafu bwe alaba balungi alaba ebirenze ebirungi alaba ebirenze ebirina height alaba ebirenze ekirenze ekisaana ekisajja kyonna kyonna kihandisamu ekisaana obwakabaka nga Samwiri bwato bw'alaba naye nga ne Katonda alaba bulala buli gwe yasitukanga buli gwe yasitulangiranga omukono amuteekako ng'eddoboozi nimugamba nsi yeye omwoyo wa Mukama nga mugamba bonna abalenzi munaana bagwayo nga tekuliiko gw'alonze naye ekirungi newankubadde nga yali bw'atyo naye yali awulira omwoyo omutukuvu kyamugambye oba yali awulira omwoyo wa Mukama kyamugamba kubanga singa yali tawulira mwoyo mutukuvu yandikoze ensobi olunaku olwo amafuta ago gali meant kufukibwa ku kabaka Katonda gwe yerondedde kati singa yali tawulira mwoyo wa Mukama yandikoze ensobi ab'emikwano omwoyo mutukuvu atutaasa mu nsobi omwoyo wa Mukama atutaasa mu nsobi omwoyo wa Mukama atutaasa mu bunafu. Ono omusajja nkugambye yali nabbi ow'amaanyi. Naye yali alabira kumpi. Kati omwoyo wa Mukama n'amutaasa okukola ensobi kubanga amafuta gali papasiri. Kufukibwa ku musajja Katonda gwe yerondedde. Gali papasiri. Kufukibwa ku muntu. Ku muntu oyo Katonda gwe yerondedde amafuta ago kati ogamba nti omwoyo mutukuvu alungamya asobola okugamba n'akugamba nti omulimu ogwo gw'oyagala mu eyo gy'ogenda okuteeka application yo si watuufu n'ogamba nedda nze nawulira bagaba ssente nnyingi omwoyo wa Mukama n'akugamba nedda eyo si watuufu jogenda si watuufu asobola n'okulungamya n'okugamba mikwano egyo si mituufu omuntu oyo gw'ogenda okusheyalinga naye ebigambo ebyo si mutuufu n'ogamba mukwano gwange ate banze mukwano gwange bw'atyo Samwiri n'agenda okufukako abaana amafuta nkugabe bonna ne baggwayo bwe baggwayo abaana munaana abalenzi munaana bonna bonna ye nga Samwiri alaba buli omu asaana okuba kabaka ate nga ne Jesse taata w'abalenzi nga naye alaba buli omu oba ku baana be asaana okuba kabaka naye nga Katonda talina gw'alonzeeko kati n'abuuza Samwiri n'abuuza nti naye toyinayo balenzi balala teriyo balenzi balala Jesse n'agamba nti abalenzi tewali abo benkulaze be basaana Samwiri n'agamba nedda wateekwa okubaayo kubanga awulira omwoyo amugamba nti omulenzi gy'ali awulira Katonda agamba nti nina gwe nalonze Samwiri n'agamba nedda mbuulira wateekwa okubaayo omulenzi omulala Yesu n'agamba ogamba kano akalenzi kano akalunda obuliga nagamba ako jekali kajekali ko gamba kuba kakekoka akasigaddeyo naye okusinziira kunze bwenda tekasaana bwakabaka Samwiri nagamba bakalete kubanga nyina kyempulira Samwiri ngagamba ayina kyawulira ng'olwo omwoyo omutukuva muli bubi amugamba waliyo kabaka Katonda gwe yerondedde gyali bwe bakwata akalenzi ne bakaleeta Samwiri yakatunulako bw'ati olwo akatunulako omwoyo omutukuvu n'akagamba oyo yennyini Samwiri naye ne yeewuunya teyawulira teyabuuza kigambo kyonna wabula n'akwata ecupa n'agiwunzika ku mutwe gwa Dawudi n'agamba kati amafuta gano yono Katonda gwe yerondedde naye nga bonna bonna abaaliwo okusinziira nga bwe baali bonna abaaliwo baatya ne balowooza nti yono asaanidde okuba kabaka kano akalenzi akabeera mu ttale kano akalenzi akatali trained kano akalenzi buli omu katunuli ananyooma
akalondebwa okulunda obuliga bwa kitaffe. Tata we Jesse ne yeebuuza n'agamba Kanu, ani akalonda? Maama waako eyali mu nnyumba era naye n'agamba Kanu bannange. Samwiri n'agamba yono omusajja gwe Katonda gw'agamba nti gwe yerondedde. Omwoyo Omutukuvu n'amugamba yoyo nno, yoyo Kabaka gwe yerondedde. Kati amaaso agaffe tegalabanga ng'omwoyo bw'alaba, ngo amaaso ag'omwoyo. Kyova olabanga olina okukoowoola omwoyo oyo, olina okukola okwata okunyweza enkolagana n'omwoyo Omutukuvu. Nkugambye nti Samwiri yali asobola okukola ensobi, yali asobola okukola ensobi, yali asobola okukola ensobi n'anyiza Katonda ng'afusa amafuta ku muntu omukyamu. Ate omuntu oyo omukyamu amafuta ago ge gagendako osanga gandimuleetedde n'obuzibu n'okumutta ne gamutta. Naye olw'okuba nti Samwiri yali alina enkolagana, yali awuliriza connection, kagama yali ali connected n'omwoyo. Ab'emikwano, tubeere connected n'omwoyo, tubeere connected, tusabe Katonda tuleme kuva mu kisa kye, tusabe Katonda tusigaze enkolagana n'omwoyo Omutukuvu. Kubanga bwe tunasigaze enkolagana n'omwoyo Omutukuvu, omwoyo wa Mukama agenda tuyamba, agenda tuyamba obunafu bwaffe, agenda kutuyamba, agenda tulungamya engeri gye tusabamu, agenda tulungamya engeri gye tutambulamu, agenda kulungamya ebigere byaffe, agenda kulungamya emirimu gyaffe, agenda tulungamya entambula zaffe, agenda kutulungamya mu kusaba kwaffe, mu kusaba. Kubanga Bible egamba nti tusaba bubi ne tutaweebwa, Bible egamba tusaba bubi ne tutaweebwa, tusaba bubi. Ano ye gundi agambye nti era omwoyo atubeera obunakufu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira. Naye newankubadde tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, ono akebera emitima amanyi bye twagala, akebera emitima amanyi bye twagala, amanyi bye tuyayanira, amanyi ate amanyi nti ebimu bye tuyayanira tebitugasa, wabula amanyi ebinatuyamba, ebinatuzimba, ebinatutwala mu maaso. Kubanga Bible egamba nti omutima guteekateeka naye Katonda yatuukiriza. Kati omutima guyinza okuteekateeka n'ogamba omwaka guno njagala kino era kino era kino era njagala kino, oba omutima olwo guteekateeka, naye Katonda atuukiriza ebinaakuyamba, ebinaatuyamba, ebinaatuyamba. Ebiseera ebisinga oluusi tulowooza oba tukola nga ebirowoozo byaffe bwe bituli bwe bitugamba, naye ebirowoozo byaffe olw'okuba nti no byaffe biri mu ffe bisobola okutusuula mu buzibu, nga ffe ebirowoozo byaffe bisobola okutusuula mu buzibu. Kubanga kati otunuulira omulenzi oli gwe nasoso bagambako, omulenzi yasimba omuwala, omuwala mulungi nnyo, omuwala buli kimu akirina, naye ng'omutima gwe tagumanyi bwe gufaanana, ng'omutima gw'omuwala tamanyi bwe gufaanana. Era yakola buli kimu, embaga yagiteekamu ssente nnyingi, n'ebintu ebikalu bye yali nabyo byonna byonna n'atandika okubifiirwa ng'ayagala kusanyusa omuwala, naye nga takimanyi nti omuwala omutima gwe mulala, nga takimanyi nti omutima omuwala tamuliiko. Era bwe yamusanga ku street n'amugamba nti wakomewo ddi, n'amugamba nze siina gye nali ŋŋenze, buli nnaku ndi wano Kampala, ndi wano mu kibuga Kampala. Omulenzi n'awunga, omulenzi n'awunga, bagamba yaseerera n'agwa teyadda mu bulamu n'afa. Naye nga
yatunuulira okusinziira bwe yalaba omuwala yawuliranga bwe yalabanga omuwala n'okumwegomba n'amwegomba yawuliranga ensi ye ey'obufumbo eweddeyo yawuliranga essanyu lye liweddeyo naye nga yagenda okumuviirako okufa. Kyegambidde nti no tusaba bubi omwoyo wa Mukama asaana n'atulungamya. Bw'obanga osaba a good partner, bw'obanga osaba omulimu, bw'obanga osaba buli kimu, saba omwoyo wa Mukama akulungamye. Alungamye amakubo go, alungamye ebigambo byo, alungamye ebirowoozo byo, alungamye byonna ebibyo, osobole okubeera mu bulamu obweyagaza. Ebiseera ebisinga nkugambye, ebintu bye tulowooza oba decision ze tusalawo ate zitulugunya. N'otunuulira nkugambye, n'otunuulira omulenzi alina ssente, gwe n'olowooza nti ogenda kufuna essanyu kubanga oli alina ssente. Ssente si ze zireeta essanyu. Ssente si ze zireeta essanyu mu maka. Singa ze zaali zireeta essanyu, ssente zisobola okubeerawo naye nga tewaliiwo ssanyu, tewaliiwo mirembe. Saba omwoyo wa Katonda aleete emirembe. Njogera naawe nga walugwa mudda, wafumbirwa ssente, kubanga bw'ona ofumbirwa ssente, ekiseera kiyinza okutuuka ngo oba bw'ona owasa obulungi, ekiseera kisobola okutuuka byonna ebyo ne biggwaawo bye watunuulira. Ne biggwaawo n'otandika ate amaziga buto. Onoosobola okukigumiikiriza, onoosobola okukigumiikiriza ekifaanagana bwe kityo. Kale koowoola omwoyo wa Mukama asobole okukulungamya mu byonna by'okola, mu pulaani zo. Omwoyo omutukuvu akisobola era asobolera ddala okukikolera. Mukama akumpeere omukisa era akunjagalire. Tusisinkana olunaku lw'enkya. Naye njagala omuntu agamba nti ayagala kulokoka, omukono gwo guno guteeke mu kifuba, guno ogwa kkono guteeke mu kifuba, guno ogwa ddyo guteeke waggulu, oyogere ebigambo bino, gamba ayi Yesu wange, nkwebazizza olunaku lwaleero. Mukama mpulidde ebigambo n'ekigambo kyo nkiwulidde. Taata, tekindese kye kimu. Nsazeewo olunaku lwaleero okuweebwa obutuukirivu era njatula nti ndokose. Mukama amannya gange gasiimuule mu bitabo by'abagenda mu giyena, ogawandike mu kitabo ky'obulamu. Era ku lunaku luli ng'oyita abalondebo nga nange mwendi, weebale Mukama mu kitabo ky'obulamu, weebale Mukama, weebale Taata, weebale Ssebo, mu linnya lya Yesu Kristo nsabye, amiina. Kale bw'obanga oyogedde ebigambo ebyo obyatudde, ka nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, Mukama mu linnya lya Yesu Kristo Omwana, Katonda omulamu, nkwebaza olw'abaana bo, ab'obuwala n'ab'obulenzi, naffe abaalokoka edda, Mukama nsaba otunyweze mu makubo go. Nsaba omwoyo wa Mukama Kitange atulungamye, Mukama, kubanga ffe tuli banafu, tetumanyi na kusaba. Naye omwoyo wa Mukama Kitange, omwoyo omutukuvu atulungamye, tuyige okusaba ate tuyige Mukama Kitange okunyweza enkolagana yaffe n'omwoyo wa Mukama, tusobole okuwangula n'okukirawo. Mukama nyweza abasagaasagana, nyweza abali mu maziga, nyweza abali mu nnaku, nyweza abatakola, nyweza Kabaka w'abakabaka, abaana ab'obuwala Mukama Kitange abatambula ogenda mawanga ag'enjawulo mu buwala bweyo Mukama, ababadde batulugunyizibwa, abaana ab'obulenzi abadde batulugunyizibwa Mukama, nkusaba obanyweze, nkusaba obalwanirire Kabaka w'abakabaka, nkusaba omwoyo omutukuvu abalwanirire Katonda affe Taata. Nyweza abantu bo Katonda affe Mukama, abagenda okusaba emirimu, abasaba edda, abateeka edda application Mukama Kitange, nyweza abatanaba kuteeka application, balungamye Katonda affe, omwoyo omutukuvu abalungamye,
basobola okuteeka application ya wantu awatuufu mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata alungamya ebigere byaffe, omwoyo omukama alungamya ebigere byaffe, alungamya ebirowoozo byaffe, alungamya enkola zaffe mukama, alungamya byonna byonna mukama, byonna bye tutambuliramu taata, omwoyo omutukuvu y'aba atulungamya, kubanga ffe tetumanyi mukama, n'emitima gyaffe tegisobola kukebera, naye mukama gwakebera omutima, omanyi byonna mukama kitange taata, mulinnya Yesu tulungamye. Bako omukazi gw'olungamya, bako omusajja gw'olungamya, agenda kuteeka ya application, agenda kusaba mulimu, ali mu relationship. Naye mulungamye Katonda affe taata, mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, lungamya buli kino mutaata waffe. Tulungamye Katonda affe mukama kitange taata, mukama weegulumize taata, mu byonna byonna bye tukola, mu byonna bye tuwogera Katonda affe. Tulungamye Katonda affe mukama, tunyweze enkolagana yo mukama kitange taata, tuyambe tunyweze enkolagana yaffe n'omwoyo wa mukama, tuyambe tunyweze enkolagana yaffe n'omwoyo wa mukama, era tusaba Katonda affe taata, omwoyo omutukuvu abeeko gw'abikkulira ebigambo nga bwe yabikkulira Yusufu, mukama abeeko omuwala gw'abikkulira obanga mu relationship, abeeko omulenzi gw'abikkulira oba mu relationship oba ku mirimu, abeeko omusajja omukazi gw'abikkulira Katonda affe mukama, mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Katonda akubikkulire, omwoyo wa mukama akubikkulire era akwerage, mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu akwegayiririre, omwoyo wa mukama tukowoola mukama kitange taata, tukowoola Katonda affe mukama, tusaba otwegayiririre mukama, mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, taata gwakebera emitima, tusaba otulunga mye mulinnya Yesu Kristo tuleme kola nsobi, mulinnya Yesu tutambule bulungi mukama, tutambulie makubo g'obutuukirivu, tutambule nga tukusanyusa mukama, tutambule mukama kitange taata nga tusituyimusa erinnya lyo. Webale Katonda waffe, webale taata waffe, ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amina. Isa kya mukama waffe Yesu Kristo, n'okwagala kwa Ayi Katonda, n'okussa ekimu okwomwoyo omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amina, amina, amina. Mukama mulungi, mukama mwesigwa, abanjagalire era bansanyusize. Amanyi asigadde bampita Pastor Teddy Nalusu wa Bugingo, banviira mu Word of Salvation Ministries International. Mukama abanjagalire era bansanyusize, tugenda sisinkana enkya ku peji emu eya Word of Salvation Ministries International wano wennyini. Mukama abansanyusize. Bye.